ku Christmas abasajja abagezigezi baweebwa emmunyeenye okulagirirwa n'emmunyeenye ziwaayo direction basobole okulaba Yesu ku Christmas buli muntu awaayo wa munnakanisawo ekirabo ekyakamwenyumwenyu okumwagala kale muliraanwawo ku Christmas eno wadde ng'oli bunnabyabufuzi osobola okuwaayo kaata oba home greeting eri oyo gwe muyinza okuba nga temukkiriziganya naye naye ng'okimanyi nti munnayuganda n'omugaa ku Christmas eno wadde tulina bintu byetutakkiriziganyamu naye olw'okuba buli munnayuganda nange era nange ndi munnayuganda ku lw'omwoyo gwo gwa Christmas tukwatagane 31st December si lunaku lwakufuniramu ssente mu kusaba 31st December si lunaku lwakufunirako kituuti kyogenda ku mulala 31st December tukwataganya bannayuganda kusabana bannayuganda kuyamba bannayuganda kufuna bulamu n'obulamu bwabwe bubeeremu ebirungo omwaka omupya.